Enkyaleero tukedde wano mu kabuga k'Ekibibi. Baabakolera oluguudo luno lulungi nnyo. Naye nina gwe mbadde njogerako naye n'angamba kizibu okumala ennaku ebbiri nga tebafunyeewo kabenje. Waliwo n'akamotoka kali awo ka elfu oba elfu kasomba musenyu kasanze ku poliisi mbukasa abantu mu nnaku nga bbiri emabega. Kitalo nnyo. Twagala okwogerako n'abatuuze mu kabuga kano. Bo ensonga eno bagiraba batya, baabakolera oluguudo, motoka nyingi kati eziyitako. Naye twagala kunyumya nabo mpola mpola. Tulabe ebintu bo babiraba batya. Bakadde bange, sebo obulamu bugamba ki? Obulamu bulungi muzeeyi. Baabakolera oluguudo ate ne motoka kati muzirina mu bungi. Mpitirivu sebo. Naye kizibu ki? Ekizibu ekiri wano nti abavuzi badduka nnyo. Ngate oluguudo lwaffe lufunda amakoona mayitirivu obubonero bw'oku nguudo bonna abantu obupande baabubbako abayinula bwe baali baateekako tekukyalinaakamu abatuuze baabubbako bo bennyini bagenda babusalako bubonero baabutwala mu sikulaapu kaakati awo obubenje kwe kuvuddeko okuba nga bweyongera kuba amakoona kwegali mayitirivu ate obubonero obubalaga nti maaso waliyo ekkoona baabubbako. Bangambye nti kumpi buli nnaku bbiri eno ebaayo obubenje. Era kyo kituufu ekireeta obubenje ku luguudo lwaffe luno abaalukola baakola oluguudo nga lufunda ate ng'emmotoka eziyitako nnene. Kakati kyaleeta okuba nti obubenje bweyongera olw'okuba nti oluguudo lufunda ne raawundi ze baakola nazo nnyingi ku kkubo. Ne balekamu amakoona mangi. Ne parking, oluguudo olw'olufunda bwalwo tebaatuwa parking. Zigaana ne zifa, ne zisigala ku luguudo olufunda nga tezirina bwe ziparkinga. Nga ne zidduka okukamala obukamazi. Bwe zisipaakinga ku kkubo, bwe zikomawo endala bwe ziba zizingana nga zizeetomera. Nze mbadde mmanyi nti bwe baabakolera oluguudo luno, kati muli ku advantage nti buli kimu kirungi kirungi. Ekirimu ekirungi kye twafunamu muzina ezajja eno batuguza kati emmere yalayisi emmere zo ziyimirira ziizo ziraba ne zituguza emmere naye era bwe zajja eno ng'oggyeko obubenje tubadde tugenze tuzimanyiira naye mu kusooka wali nga zaakajja zaasooka tumalako mirembe naye kati tugenze tuzimanyiira ne bwe zitavaayo. Njagala twogereko n'abasirikale afande twogereko n'abantu bano. Twagala ku nsonga eno ey'obubenje mubaloopere biki bye mulowooza mwenga abatuuze sebo abatuuze bano balina ensonga zaabwe. Sebo tusooka okwebaza poliisi waffe y'Ekibibi nti bakama baffe batukutte mu ngeri ya Sseruganda bagezezzaako okutuyamba ku babbi ababbi babadde basusse muno mu Kibibi naye mukama waffe osi besimbire naye alwanye nnyo ku ky'obubbi tumwebaze nnyo nti mukama awo agira mutulekera wano ababbi abadde abalwanyisizza nnyo. Teyasoose kundaba naye akoze bulungi nnyo omulimu ku ky'ababbi. Sinnamulaba nako kuva ku makya mulabidde wano kati naye nga ababbi alwanyisizza nabo ne mukama waffe ositulafiki omulimu agukwasaganyiza bulungi kubanga abaana luli babadde batikka obubindo nga batikka abaana bataano ku piki naye kati agenza atukolamu enkiiko n'atuwa emisomo embeera egenze evaawo ey'okutikka obubindo. Abatuuliza n'abatulaba akubukedde tubalamusiza nnyo nnyo tuli Kibibi kuli ku nsonga ey'okutereeza oluguudo luno kuba empigi nga ndi wamu ne gurupu ya Katonga Region ono nyinawo ositrafiki w'Ekibibi ne DPC w'Ekibibi tugeza okwatereeza embeera wano batubuulira abantu abadde balinyi ku kkubo batundira bona butale obwanna bwaffe obwa batundira kkubo abakyakasooli ku kkubo naye bakoze omulimu gw'amaanyi bageza okuba nti abantu babajjawo era bakyalwana. Driver yaffe eri nti tetwagala kufunamu buzibu bwonna ku kkubo lino. RPC we Katonga alitaddemu nnyo amaanyi nnyo kulaba tutambula wano paka nga tusamye ekizibu ky'amaanyi. Naffe tubegattako okuva ku police headquarters.
nenga tuba kakasa omukama yembezi tuja kugogola wano tuja kutereza twagala abanda amasomero funa bizibu twagala bakola batale bombulo bomanyogo twagala funa bizibu tunatugenda balumba tusomesa bombulo tusomesa abana amasomero tusomesa abana abali kuchalonga wano ababoda ngabano tejala ko bajja boda ngeja yugede monte bakone kolagana nonji nebano bamanyi bayina kwebaza amate bana pamiti kwana ko kawe bagala kwa kwa tampola mpola neche chono jangwa nafande na ruwaga abantu bano ebimu ku nsonga zebogeddeko ojja kusembirano nti waliwe motoko olumu ezifiira ku kkubo ndala nezeesanga oluusi ne wabeerawo obubenje ekyo mukikutte mutya nsaba okwebaza Bukedde TV amanya nze na Luwaga Sofi hosi traffic Butambala Butambala tu bodaringa Gomba n'empigi tuva lukalu ne tukome Nyanama emotoka ezifiira ku kkubo mpozi nga tebatugambye nene aba tebatugambye tubeera ne patrols always ne tumanya nti wano waliwo emotoka efudde ne tubeerawo ne tuteekawo ne road signs okwewala obubenje obulala kubanga emotoka emu eyinza okweta obubenje nga butaano n'ekirala kino ekyababooda biki byonna twabisootinga ngaye bakugambye tewali nnyonke yana nti oba edikotas edduke bannaye mutudduukirire embeera mbi nnyo nedda embeera nzikakamu hadde obubenje bweyongeramu okuva ku kamu okutuuka ku bubiri naye si bungi nnyo nti bwewaliikiriza mulina kyemubuuza wali n'ekibuuzo eki kukikwata wano tobuuza kyaggwanga eri mukama oneeyanziza amannya gage bampita Mustafa Katende ndi muvuzi wa boda nsaba gavumenti etuleetere emisomo nga gikwatagana ku bya pameti kuba pameti yafuuse pameti mutwagaza pameti abamu enfuna yaffe si ya mulembe emisomo abamu tetugimanyi naye tusaba batuleetere emisomo nga gijja mu regioni zaffe abamu e Kampala watubeerera wazibu kati ekibuga kyafuuse kizibu mutukwata okukamala tusaba batuongereyo opande ku luguudo olw'ensonga nti opande obusinga obungi baali baateekako tebukyaliko bwalagawa simanyi gye bwalaga nenze kyensaba ogw'omulimu gukolebwe kubanga omuntu waamanya nti lino koona mu maaso waliwo amps asobola okubeera nga akontrolinga ekidduka kubanze ndi muvuzi wa bidduka naye obupande n'ekirala bwe baba bakola makubo bagezeeko okugagaziyamu n'okugalambula kubanga kati wali ekalamba waliwo ebinnya mu kkubo naye nga byaleetebwa emmotoka eyagwawo eyali ey'amagye ne tebiddaabirizibwanga singa banaatukolera ensonga ng'eyo kijja kuyamba kuba muntu waalyekanga ati ate n'ayagala okuluma nga ate wali wazze awantu abayinza okuleeta ekizibu ng'ekyo ebintu ebijja kuvaawo singa banaaba bafuddeyo nnyo ku nsonga eyo kuba ekkubo lyeyambisa buli muntu njagala kwebaza Bukedde TV ne batuuze b'ekibibi amanya gange assistant president of police Cyrus Besimbire the OC station Butambala 3DPC mukama wange abantu obawulidde oli ayagala emisomo gya pamiti owulidde obupande abantu babujjako mwenga polisi nga mukolagana n'ekitongole kyammwe ekya polisi n'omuntu wa bulijjo muyinza kukwatagana mutya ne UNRA kulaba nga kino kinogerwa eddagala twayogerako nabo era injiniya wa UNRA yajako era ekintu kirimu pipeline bakikorako bagezaako ku installing obupande ngaakayenje baateekako ate nawala no bali mukuteekako mpolampola bajja kubuteekako balibuteekako naye nga sofa ekintu ky'obubenje okweraliikirira kw'abantu luli nti bubadde bungi nnyo kosi buli ekijja kijja n'ebirungi n'ebibi mukirabye mutya tugezaako nnyo okusomesa abantu era bwe twatandika nga luguudo eri katuba nga balukulozinze nga emotoka zitandise kuyita wano obubenje bwaliko bungi naye kata bugenze nga bukendeera ngaabantu bategeera kukozesa oluguudo ate n'ekirala ngaabantu bagezaako kugoberera amateeka mpozi nze nasibuse engooba nga ndi muvuzi wa booda naye nze bwe nkoze risaaki yange tusooka okwebaza abakama baffe bano abapoliisi batuyambye nnyo naye baddereeva bano abavuga fuso bavuga bubi abasajja abavuga zino emmotoka ezive e Tanzania ne Rwanda bagenda mpola naye bano balabika baba beebase badduka nnyo mu makoona baasi baagala tutomera butomezi tubadde twagala abantu abo batuyambe bakendeze ku speed naye ng'evuga yaabwe ya kibama bano bavuga fuso bavuga bubi nnyo.
Sebo amanya. Nakwate to fine. Pampita mukuru Adam tugabune Adam. Yes sebo. Nganze kwanaganya police no muntu wabulijjo mbotambala. Police no muntu wabulijjo obubenje. Obubenje bususse ne tugeza kusomesa abantu baffe. Nejo na boda boda na badina bobo na basinga mbutambala town council. Tatu tagenda maso lokula programs biche ja tugenda gombe tuyongere betunga tukole mlimu jaffe. Bagambye abavuga bifuso bano be basinga okubeera obo. Baba malaga vuga kubanga siba amuno. Ne tugamba bana ba muno tumubwegendereze wabaze mu ngere salamagezi okole ki. Tumalaga walabuka bwala busi ovuge. Wegendereze kubanga gomanye vuga yabwe nti sinchi si nungi bamalaga isa awali we bateta gisaba sabo isa ne tugeza kubasomesa abantu baffe balime kufuna mbere yombi. Wow. Yes. Tweyanzeke.